Salongo bakube ayimba ng'ennyonza. Salongo Big Eye abaana b'ekkata kye baamukoze. Salongo Big Eye abaana b'ekkata naye abaana b'ekkata Big Eye tali basonyiwa mulina empisa embi. Mwamwaniriza ku kisaawe nga muli bangi kyokka mu Kivulu n'abamwaniriza tebaabaddeyo. Nze ntuuka ku Kivulu saawa nga zigenda 8 munnange nga mulimu abantu 5 mu Kivulu kya Salongo Big Eye. Ate olowooza neerabisizza era nenkwatayo kano ka vidiyo neebulungulula nenfuluma neŋŋenda. Ekivulu kye kyakoze Big Eye kata baana b'ekkata ne mutima yennyini kamwaniriza kamutulaga wano ku media teyabaddeyo. Nasoose n'endaba akatambi k'omukulu oyo ng'atutegeeza oba ng'ategeeza eggwanga nga Big Eye show gye yabadde naye Kata weetaafunye bantu nga we yafulopinze. Actually n'akatambi obukakafu obulaga muneera omukulu Big Eye teyafunye bantu nako n'akatulaga. Kyokka ngenza okukola research nga Big Eye yajjuza abantu kwegamba neekubako bukule. Ne neebuuza gubeera mulamwa ki ogukuleetera okulowoozesa abantu ng'omuntu teyafunye bantu oba gobeera ofunamu ki mugamba abantu munera Big Eye teyafunye bantu kyokka ate nga mu reality yafunye abantu. Akatambi ngenza okuzuula nga ke yakozesezza okugamba mbu Big Eye teyafunye bantu ekkata gye yagenza okubeera nga basabula omuziki ng'akatambi kabadde ka rehearsal ng'egi Big Eye gye yabadde ayisaamu kawo ku rehearsal badancers engeri gye babadde bagenda okubeera nga baperformingamu abantu basobole okubeera nga babasanyusa. Ye n'akaleeta olunaku olwaleero ng'ategeeza eggwanga nga Big Eye waataafunye bantu ekitali kituufu. Kankutereka akatambi akakono omukulu ng'ategeeza abantu nga Big Eye wataafunye bantu, then side endala nkuteereyo akatambi ka Big Eye ng'ali mu kubeera nga asabula abantu omuziki nera ng'abajjuza. Naye abalina okukozesa Max Media kankusaba busabye subscribe nga tujja kubeera nga missing updates naddala nga zino. Still nkujjukiza nti tutambula ne Sheikh Mukasa Shafiki avuddeyo okubeera nga akulombera edduwa gw'ayita mu bizibu ebyenjawulo, bizibu bya business, tofuna bakasitoma, olina sente zikunyita myaganya gy'engalo, tolina mukisa tokozebwa ku business. Akugamba kobenga oli wanino mu ggwanga erya Uganda oba kubeere nga oli wabweru wa Uganda ajja soba bunnyo okubeera nga akulombera edduwa. Mukubireko ku enamba y'essimu ebisigadde omulekere. Kata nemwe mulowooze n'ensi abantu badigida mugendeyo muzi Dubai mugende mu nsi Kata temugyepankirako omuyimbi bw'ajja Kata n'akuŋŋaanya abantu oyo mumuwesa Kata oba Salongo Siraaje addawa Salongo Siraaje najja nakatayite kasala olaba birema banene olwo Salongo bakube
alana bambi Big Eye sorry bibeerawo bambi nze nasasudde wasende bazikuwadde sima niyo olwalabye ng'obutebe bukalu neŋŋambe wammwe waawo ayimba ng'ennyonza Salongo bakube bambi Saabayimbi waffe abaana b'ekata mwamulabisizza mutima tetuli basonyiwa basajja mmwe ani yabalidde Big Eye gwe olaba Big Eye asoofuna abawagizi ekata mugendeyo Dubai muyolero gwammwe ekata eno bakopuleti tebamala gajja nengeze